buli muntu yandibadde mu nsi eno ng'ayina ky'ayinza okwekolera nga bamuyambako oluvannyuma nga gw'olina ky'otandika ti sinoobaako kyeweekoledde kale n'okoola ensi oba gavumenti oba famire oba ekkanisa okuyambako naye ng'olina olulimbi lwo lw'otandiseeko oba lw'otemyeko yourself kubanga kizibu nnyo ensi oba abakwetoolodde okutuukiriza ebirooto byo nga gwe tokiriimu era abakugu bagamba nti omuntu yavunaanyizibwa okutuukiriza ebirooto bye 90%. Then ensi emwetoolodde oba environment n'eryoka esonda obutundutundu 10. You are responsible 90% to make sure that your dream comes true. Then the environment and the world, whoever you expect to help you, are contributing 10%. Kakati kitegeeza ki? Nti bw'oba toli mu nteekateeka ya kutuukiriza kirooto kyo, ensi ne bw'eneefubwa etya, oba neeyagala etya, gavumenti ne bw'eneeyagala etya, ekkanisa ne bw'eneeyagala etya, famire ne bw'eneekukuyambako etya, oba ekyalo, oba abakwetoolodde, ne bakwagaliza ekyenkanidde awo nga baagala obeeko ky'otuukako mu bulamu, nga gwe tokiriimu, bajja sigala nga bafuddeyo nnyo era bakusundidde 10%, nga gwe olemedde 90% era tojja kutuukiriza. Kati kiki kye twetaaga omuntu naye aveeyo alwaneko alage okwagala yeefubeko abe n'ekirooto kye era akirwanire kati abalala balyoke bamuyambeko kubanga oyina yes oyina 90% naye oyagala buli kimu bakikukolere n'ekiki ekizzeewo leero lwaki abantu bakyakaaba nti abantu tebamanyi byakukola tebamanyi babikolera wa tebamanyi babikola ddi tebamanyi babikolera baani kati ky'ova olaba nti ffe hallmark tuzze tulaba obwetaavu bw'abantu ne tuyambako nga hallmark ky'ova olaba nti twatandikawo ettendekero lino lye tuyita hallmark youth empowerment center hallmark youth empowerment center tuvuddeyo okulowooza nti abantu beetaaga okuyambako okulaba nga bayina kye bayiga nga bakiyiga mu mitwe gyabwe babeere independent mu mitwe gyabwe babeeko bye bakola nga be babyekolera basobole okukyusa obulamu bwabwe ne tujja nga tunnyonnyola nti twagala kuva kusomesa ffe hallmark tusomesa emirimu gye tusoose okufuna kakatale tetusomesa mulimu gwe tutalinako katale tusomesa mulimu gwokka ogulinako akatale ng'ate tukalina mu ngalo ky'ova olaba nti abantu bazze waffe banywaga lwaki temutusomesa na kino lwaki temusomesa bya mmotoka omugamba nti kakati gw'ayagala okusoma ebyemmotoka muyina emmotoka ewammwe mmeka ng'owamaanyi ayina piki ate si bajaji wabula kameeti kati ogenda kanika z'abaani tetujja kusomesa bintu byetutalinako kakwati ensi eno ejja kubabonyaabonya nnyo naawe tunuulira ekkubo lyonooyitamu bw'oba omanyi nti toli mu ngatto totambulira nnyo ku kolaasi genda eno pedestrian way totambulira mu kolaasi nga tolina ngatto yita eno bbalibbali mu busubisubi tebujja kukosa nnyo bigere ebitali mu ngatto naye kolaasi ajja kukola ki ajja kukookya si musango kubanga totegeera nnyo nga balala kubanga era toli balala tegeera ekikyo era okinyweze tolwanagana na bya balala kuba toli balala gwe mukama ekyo kyakuwadde ky'oba okolako ntera okugamba abantu nti oli bagamba nti nkusinga obuwanvu mugambe nange nkusinga obumpi kubanga talina mikisa mingi giyinza kuddamu kufuuka mumpi ebunga nti nkusinga obweru nga nange nkusinga obuddugavu kubanga oyinza okulwanagana n'okufuna obuddugavu nebukola butya nebukulema kati omanyi mukama yagenda n'atuwa ebintu nga bitumala ngaera tulina kukozesa ebyo tufune bye twagala naye ne tubifuula ensi neetudibya ne tutandika okwekubagiza abantu basobola era basobola okusituka ne babako bye babeera naye waliwo engeri gye mubakuumyemu mu mbeera ey'okwekubagiza mubo bali bwe batyo tebasobola bafaanana babati tebawanvuwa simanyi sibeeru simanya ennyindo nnene ennyindo nnene eremesa sente okuva mu bbanka mulive mu mbeera eyo eyensi okubasiigako enziro ne muba nga temusobola kukola bintu ebyo kati ffe twateeseteese nga naye kiki kyetaagisa katusomese abantu emirimu egyo ate egiriwo
Kati Hallmark is a construction and painting company. Fe, mu painting, tuine milimu kati minene. We are branding. Chibaita wolo branding. Katu branding ila company zenene. Roofings, Prescon, Airtel. Batu gamanti, musigo kuveche ngera pake mbarara. Mm. Company zizivude mkulanga nyo ku TV kati zila angira kumayumba gabantu. Mm. Baka nati musigo kufa wanechileka. Mm. Mpake mbare. Ngaburi chizime mchisiga ni mchuandika koo. Ndiyo kati Airtel dialo wanu staff what. Awatu balabenge jibatika koo ya time. Eh? Mm. Roofings zanga manti kati branding kufa wano. Mpake ruwero. Ngula gama batu ntituwadi sama batu mapia ga EZD. EZ, mama nyingi kati wale bati elipia, kati wale walanga. Kati umwane ya somiranji mhulmark. Ajena sige vizimbe hivyo, nga artist wa wani kake vigambo, nebali achi. Emilimejo tujirina, tuwaka muje mujisome. Kati tuzimba makanisha, tuzimbe vizimbe vya abantu, tuzimbe nyumba za Waluganda nyingi. Nitukandika tumisa abantu kuzimba, babedepa professional. Mm. Kuwanga bababa mazo kuigwe kuzimba kunonga, bafusa bakugu. Fetu inemichi, emilimu. Netukanga timujitu wa chigirizo kuyoche vyuma. Fabrication and holding. Kuwanga buli nyumba holma kajezi imba. Eino kujigala. Yeta agama dirisa. Nenziji. Somevi intu vyo olaba koo. Ilabi okuata koo. Nere elotu inaba professional mkatala bata manichi akola. Mwechigamba professional manichi chitegeza. Kuwanga echigamba professionalism. Chili mwevi gambo bibiri. Chili mu quality and efficiency. Mm. Eh? Quality and efficient. Omuntu yenna yeyita professional. I know kubanga byakola abikola atya. Atenga tabikopa mu notes. Professional is opposite of amateur. Eizo, you know kuba amateur. Omubanga oli professional. Nelo tuina ba professional atenga ba amateur. Mm. No mungama nto why? Ubangambi oli civil engineer. Okuvechi ambu. Kujango oyiwe kalineno. Kulumu. Najia. Ngabuli chakola achikibida mpapula. Buli dachi kakebira mumba gonde uli professional chi eh de buli chimako pa bukopi de rodo ina basomesa masomero aba kubira abana okukoppa nganaye nabo bakoppa ajana akopa kulubawo mwana namula banga akola chi nga akoppa kanali nage anakuba mwana akola chi akoppa you have been copying ngo mwana akulaba eh iranze bwana somesa zako nganze sijana kitabo kulukundi. Ebintu byange zijana byo mu butu ezijana noni tano mu ngalo nga njiwa wali kulubawo. I can write embawo nya nga sina wensomye zemba nakusomesa. Okukakasa aba nabatudde mu kibiina nti byenzi okusomesa mbikola ki? Mbitegeera. Era biva mu mutu we. Negoze n'akatabo bw'okoppa bw'owandiika. Bw'okoppa bw'owandiika. Ayo n'ozanga akoppa mu kibiina n'okuba. Ensi y'okoppa ya diva. Teach people, abantu basomese nga ebintu bijja mu mutwe nga balaba obitegeera nga obinyonyola nga obitegeera. Bw'oba wasoma plumbing, jangu, olete pipe zo, okole T-junction, nga toyina lupapula muki, mungalo. Professionalism, kitegeeza okubanga ebintu obimanyi, oyina product knowledge, oyina personal touch, efficiency and quality. Neto ina skill, ate oli professional. Kati wasoma ki. Femuholu maka tuwata dawe nteka teka. Nti actually kati tutaniseno kufune minimo mingi nti tuweta ukongero kusomesa abantu bachi. Banji. Na ya abantu abo. Baja ni bansabe minimo wainu mga kati gonsabo mwenimu guaji. Nti ndi painter. Oli painter nti ye. Na mga mati give me the procedures of painting. Na mga nti haa gwimpala anji nero ula. Na mga nti mpa procedures zo kusigala anji. Omuta na sigala anji ayita mmitende dachi. Tiyanzi sema wanyo kusigala anji. Taina na chate gira. Oina kunyonyo nti sebo procedures of painting nienda kula surface preparation. Malen kule skimming. Malen kule undercoating. Malen kule priming. Then kule finishing coat mkala zoro unze. Na ye, toina yona mutenda no gumugu omanyi mu painting. Na ye, yagala mulimu gwachi. Gwa kusiga. Ogenda kusiga bichi. Ila nja kuwa nanji, nkuwene materials ine rola zange. Omalirizo kunyo kule gulanga kwewe sizo omunjo kusinga kwewe sizo echizimbe. Banyuka bazitoyi. Ovolo yoneko zechi. Zitoyi kwewa alide lita abili. Chizimbe chideko kumina munaana. Nena aliyako za alide. Ensi yeta kukujo kusuma kakati za kambabuli. Abantuke banikona katika kambabuli le sende zisome wafe mhulumaka. Fe tusome semiezi mukaga gajoka. Netuku wa diguri. 6 months. Na hita minisa ni mugama ndika kati bobango obusa. Ndetedaya abantu bobo manya abasoma. Kumini mujinsomesa.
nga basoma emyaka ena. You come, we compete. Nkwetera abaana abanga ba P2B. P1A. Nga ba professional. Nabaleta. Kyekyabaawo. They cannot compete with these boys. Bana bawala bamula babasigalanje muhulu makaba kugu. Kubanga asoma akwata ko. Tumugamba nti eno yerola. Eno brush. Eno cotton wool. Kano kavera. Kana kavera bakala wansi lanji tatonya. Kufulo. Eno brush esiga mu kifo ekitono. Eno lole esiga mu kifo ekinene. Eh? Kakati eno cotton wool esangula wayise lanji. Okitegedde? Kakati eno scraper. Esoko okulyako buno obwakwatira ku kisenge nga bana bakuwa plaster bakola batya. Kakati ate gudumala. Jogendo okutabuza gundi. Eno jituita fira. Omale ku kisenge kyo osobola okukola leveling and surface preparation. Abikwatako, abiraba, abikola, akola ensobi, omulungamya. Mwe mwasomera wa era mwasoma biki. Ensebuuza, omanyiki nkusasule. Katufe twabagambye nti twagala tusomesa abantu ebintu ebitegeerekeka. Mwe abatudde wansi, abatudde waka, temuyina mirimu, muyina amaanyi. Nabagamba ono amaanyi galinga mugga. Bwe gakulukuta tegakola gatya? Tegadda. Munzirizaayo amaanyi ganga ag'omwaka ogudde nfunye ebyokkola. Emanyi so okufuna ebyokkola naye ng'amaanyi gakukendedde. Tojja ganti banzirizeyo amaanyi gange gali agagendera obwereere. Mbeeko byenkola kati nfunye ebyokkola amaanyi matono. Tegajja kudda. You are wasting time. Fe twabagambye nti kakati fe twagala omuntu ayina emiliyoni emu n'ekitundu. Akakadde kamu n'ekitundu kamukokka bwe kati. Ajje akasasule ku homework. Asome emyezi mukaaga. Tumutikkiri. Kolo tumuweerewo omulimu. Bw'omala okusoma ku Mande, okola ku Tuesday. Ene, bino ebintu by'okunoonya emirimu n'ogenda ku university n'osoma emyaka ennaba, ne beewola ssente mu banka, ne batunda ente, ne batunda embuzi, ne batunda ettaka. N'omala okusoma ate n'ofuuka ekizibu. N'okwata Kampala Road, n'okwata Oluzira, n'okwata Ekireka. Olinga anoonya ababe, olinga waawembule, naye onoonya mirimu. Omuzadde n'awulira ennaku ey'ekitabo, amabanja nagwamu gaaki. Fe twagambye nti bw'omala ku Mande, okola ku Tuesday. Waaki? Bye wasomye. Twasooka ne tunoonya akatale kaabyo. Bwe twafuna akatale kaabyo ne tubikusomesa. Emiliyoni emu n'ekitundu n'okusoma kwa bwereere. Fees is free. Mujje musomere ku bwereere ate mali mufune emirimu. Lwaki? Emyezi mukaaga gy'osoma. Omwana bw'ombalira emmere esembayo kati entono mu Kampala. Emmere esembayo kuba ebbeeyi ewansi ya 13. Ng'olidde kawunga na kijanjalo leero mu Kampala. Kati ffe tugambye kati bw'olya 13 ekyemisana. Nechegule 13 sike kakaaga kati omuntu mwali akakaaga olunaku kyegeza nti omwezi abalidde emitwalo 18 kubisa mukakaaga emirundi 3 y'emitwalo 18 kakati olukuba agenda kusoma emyezi mukaaga muhulumaaka bwabanga omwezi ali emitwalo 18 kyeze emyezi mukaaga ajja kubalidde akakadde kamu emitwalo 8 kati ku miliyoni yemu n'ekitundu gye yaleeta okusoma asigaza emitwalo 4 emeka mwebiri kati emitwalo 4 mu ebiri kalugambe ndezo za accommodation kubanga olina okwebaka. Bw'omala okulya n'onyuka okusoma olina okwebaka. 4 mu ebiri zeebaka emu emyezi 4 mu mukaaga. Emyezi mukaaga za kwebaka accommodation. Fees aliwa. Tukugulidde materials g'oyonoona ku site ng'oyiga. Tukugulidde tools. Tusasudde instructor. Olina ba engineers abakwetoolodde. Okusoma kwa bwereere ate emirimu weegiri. Zine emiliyoni emu n'ekitundu gyenjogako ya kulya na kwebaka. N'ekiki kye twagala? Twagala ku building capacity. We want to produce quality manpower. Twagala okuleeta abantu mu katale abamanyi bye bakola. Twagala omuntu asobola okwawula Tololo, Hima Cement, Simba ne Kampala Cement. Nga byonna tabiyita cement, byonna bikola ng'ani. Olina okutubula nti ono Uhima mulungi wano. Tololo mulungi wano. Niko tuja gama bampe sementi. Chikachi. Nzi bampe sementi. Tumanyi sementi. Akola wa akola chi. We have to, to demonstrating and demanding ne materials. Katufe wafu batuwa tuzimba. Bakasi mazibu wafu wachimanyi. Tuina team jibeta material selection team. Badu wetu zimbi la kumabanja. Tuwa bayambi. Tuwa supervisor ya bwereere. Material selection team. Tuina team namba ya bantu mukaaga. Abasoka okulonda ebintu ebinakola ku site y'omuntu. Ono erangi emutuufu nti ye lwaki emutuufu olw'ensonga bwete ne bwete. Ogenda kuzimbisa ki? ABCD. Eno bulooka tejja kukola wano. Wano twetaga bulooka ya si ya ttaka.
tuweta kwa bloka ya bumba kubanga chine chifo itaka liyahuli nafu. Hizo ni bazi goba. Tuweta wako isa wana mutayimba umunene Y16. Kubanga kuna mutayimba mutono Y12. T12 teja kukula enempaji nene. Tuweta wako kubanga echizimbe china obuzito bachi. Chinzo kwa kawa ntubanji wa amanyi. Tuweta wako kubanga wanututa bulo musenyu. Ilesho 3x1. Tuweta wako sementi ngamuchi. Ngamuka. Abantu webata tegelebio. Ensegenda kubasesema. Kakati fehuru maka. Mukama atulese, tukoze ekitundu kyaffe, muliene nyamweka. Okuzimba tekulina shortcut. Era okuzimba, kubira ddala wansi, paka waguru. Bwoba otandise kuzimba na sementi, na musenyu, na buloka. Twale nyumba yo ng'ogizimbisiza musenyu. Bwanga enyumba ina dimension ez'enjawulo. Enyumba erina obuzito. Enyumba erina embeera y'obudde. Togatika tokola musingi gwa nkukuku. Aye nomala n'ozimbisa bulooka n'omusenyu ne sementi. N'oseka n'amabaati n'embaawo bijja kuzitowa kugenda fuwe wansi. By'otandise nabyo wansi, by'obusula nabyo paka wa. Ne ratio togikyusa. Bw'obanga enyumba ozimbya 3x1 ndotabula kasawo ka sementi kamu ne wirubalo sate ez'omusenyu. Make sure tambulya ku ratio yojoze nayo. Mpaka kubanga obuzimbe bw'ekizimbe obuzimbe bubalansinga. So nze sagala kuwa magezi nti omuntu atazimbisa sementi bagwawo atekemu muki omusenyu. Enyumba ejja kunafuwa ekuba enjatika erigwe. There is no shortcut in construction. Kola ekintu ekituufu ng'okozesa matiriyo mutuufu mu budde obutuufu kubanga oyinza okufiirwa mu maaso awo. Ffe qualification zaffe mu kuzimba ewaffe ebisaanyizo bye twetaaga. Oyagala. Kubanga oyagala. Oli mumalirivu, ozoze, ate ng'otegeera olunaku lulamba. Teweetaaga mpapula, teweetaaga digwi, teweetaaga diploma. Lwaki? Oyina amaaso olaba. Okimanyi n'atasoma alina obwongo. Otegeera. Tukusomesa olabako ogwatako. So, nabagamba nti buli ali eyo ng'alowooza nti ensi emudibizza, mbu ye tasobola kubeera mukugu. Nabagambe wano nti tulina abantu ba mirundi ebiri. Professional amateur ne professional. Kakati wala abantu abaita ba professional ngate bamanyi byakola. Professional ino kwa ne bintu bibiri quality and efficiency. Ngo ino mutindo atine kugamba ngo okole ne bitukiride. Fe enyumba zona ze tuzimbye Uganda yonna gendo zinonye jezili obuli bakasoma ki bagamba. Lwaki batwe yundo kwanga tukyazimba manyumba gabwe. Tukoze ebintu ebyeki kugu. Professional kitegeza efficiency and quality. Negwe oli professional ndo ina efficiency na quality no. Oja kusigalira mu nseno. Inseja kubasese mazendo uza ntibaje, tubayambeko, kwanga fetuwajia kwa agaliza, we are building capacity. Nature na wainaka nyumba kwa kakulema, tuwaba itamuje tubayambe. Bible gama temuzime nyumba, atemuzeva kemu. Wow. So na hendo uza tuwawe simu za fe, hawa ine vivuze vienja, wapatitia kena maso nga batu kubila, okubayamba kumwecho. Zero musambu, zire mu. Zero musambu, zire mu. Ana mutano. Chenda mukaga. Kuminatano. Then inzo kwa kuita ku WhatsApp nukari kana nabe kubunyumba nyumba ze muzimbi ndabemba nanu ndamwe yange. Inzo kuita ku 0782 0782 45 96 16. Tusangibwa wali Kayunga Wakiso, olinya taxi ye Wakiso mu town wali kuna Minembe Road walo paka ye Wakiso. Mukaso olinya taxi ye Wakiso baku bypass bana mungona bona ujinde nga ye Wakiso. Gwe bagambe ndi vira mu Kayunga ku Kalina. Awali akatale ku Church of Uganda. Boba gamba Kayunga ku Kalina ku Hoimaruni oni mwakiso bajja kuteka ku mulyango gwaffe kwanga taxi ze bakusuzita ku mulyango gwaffe. Mukama waffe abankumire era bawe mu musingo okwagala.